Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wa dejuzi namulaba apima kawunga kilo 2. Tasobola kalya. Nini bwaba alya kilo 5? Oya nemo okulisa. Egwanga ne bali mundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk. Etuwade kano ka Mighty Drive. Era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop, and smart TVs. As we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. The world is at a critical moment of providing innovative alternatives as a means to create change. As such, we have created a not-for-profit alternative mobile digital platform as a way to promote space for freedom of speech and expression to the unheard voices. We know you believe in the cause and you can further it more by contributing to its sustainability in forms of internet data, fuel, and any other support you deem relevant. Please support us with your contribution to Equity Bank account number 103-5201-607252 under the name Alternative Digital, or our mobile money numbers 0702-900076 or 0783-047785. Alternative Digital. Real issues, real talk. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Tubanyiriza ba mikwano abalabi baffe abalungi page ya feri the Alternative Uganda lero tuli ku voltage akabonero ku voltage
eyo sound tubeera ku gaali wane Kansanga nga tunyumyamu ebyobufuzi oba ebyensonga eziba zigenze mu maaso mu ggwanga okuviira eri tubeerawo ku Monday ne tuwumuzaamu ne tunoonya stories ne tuziwumbawumba ne tukola research then ne tudda olwokutaano era nga tudissectinga ku nsonga eziba zitambula mu nsi yaffe bigenze bitya ani gwe banyigidde ani minisita gundi yakoze ati abanamawulire olwaleero ku Mighty Drive bavuddeyo nabo ne bavaamu omwasi ne bagamba sikaaki naye nabo babanyigiriza amannya gange Farida Bikobere ntuuliddemu omumbejja Luwedde Lilian abadde teyeewulira bulungi what are friends for ne mutuuliramu mu show olwaleero ngenda kubanga ate njikwasaganya ne be n'abandi nabo ku pano olunaku lwakutaano ate gwe munnange njagala okujjukiza nti omwezi tuli mu gwakuna eya settinga ya end of year resolution njagala okugamba nti emyezi kati ena gikongoseeko naye mugina emyezi bagiyita quarter of the year okozeemu ki kyekibuuzo kyoba weebuuza saagala okinziremu kyeddemu gwe munnange ogambe bukyanga omwaka gutandika what have you achieved ku set goals ze wa settinga ofunyeemu ki olwaleero kabaka wa Buganda asiimye n'alabikako mu bantu ng'agenda okumugema ekirwadde kino ekitambulira mu mpewo ekya COVID-19 so asiimye ne Nnaabagereka naye ate ne bamugema so abamikwano ndowooza kabadde kabonero kalungi eri Obuganda ne Uganda okutwaliza ewamu ate ab'ekyankwanzi aba NRM nabo bali eyo mu retreat ewe NRM yanegaseeko dda waneeno mwami Kyaguba so tugenda kubanga ajja kuba atunyonnyola nsonga za NRM azitegeera bulungi nnyo jakuba atunyonnyola retreat zammwe zibeeramu ki era mwali mufunyeemukko mulina kyemuyita nti okay bino bye tujjayo mu retreat zino oba muba mwonoona ssente za muwi wa musolo kuba ffe tumanyi essente ezikola retreat zaffe abawi b'omusolo ku ssente z'omusolo nange neetekako naye twagala otubuulire achievements za retreats NRM zeebeera ekola ate gali ebibungeesebwa nti n'aba NUP nabo bagambya naffe retreat just retreat katugende mu retreat nabo nabeesuula mu ddene ne bagenda Ejjinja nabo bagenze mu retreat babeereko bye bakwasaganya babeereko bakole foundation y'ebyagenda obubi baddingane balabe butya basobola okwasaganya ekibiina kyabwe okukitwala mu maaso munnange nkwanyiriza nnyo gwe ali ku voltage esaawa eno ate gwe atanatwegatako nkujjukiza nti page eri The Alternative Uganda on Facebook mukwano gendayo like the page and follow us wansi mu live video yaffe teekamu ekibuuzo kyo engage in the discussion teekamu endowoozayo byonna discussion ekunyumire naffe nga bwe tunyumira comments zammwe nja kubanga ate nzisoma abali ku pano nabo babeere nti ate babeerako ne kye bakomentinga gwe kyoba olowooza ku YouTube we are The Alternative Uganda naye ate osobola okugendayo bw'obanga ate gwe oli mu kudda waka ng'oli kaboda nga tosobodde kulaba show yaffe tugenda kugiteekayo ku YouTube osobola ogendayo ate munnange naawe n'obeera nga ate otulabire eyo buli etubeera ne discussion tubeeramu ne bye tuyiga buli tubeera ne shows zino n'abantu be batuleese ku pano babeerako ne bye baba basomeseza eggwanga so tusuubira nti gwe munnaffe naawe ojja kubaamu kyoyiga kwanyiriza nnyonyonyo once again aneegaseeko wano mu studios mwami Kyaguba say hello to our viewers tugere mu maaso bonna abatulaba buli omu waali mu ggwanga n'ebweru w'eggwanga tubaniza ate leero ne ku show yaffe Kyaguba Robert Katongole erinnya omanyiza ono omutesitesi wa program ne yonna komiti epulira The Voltage oba The Alternative mwenna tubaagala nnyo mwebale okutuula entende era okusobola okuwuliriza ebifa mu ggwanga n'okusobola okugula obwongo n'okumanya ebifa mu ggwanga byonna bye tugenda okudisikasingaku olwaleero bingi ebifudde mu week era nembeebaza nti bali kumalako week naye nga mugenda mu weekend temwerabira nti embeera y'obulamu bwo kyekisinga obukulu mwebale nnyo mwebale ddala kuteekako data wammwe ne musigala nga mukyatulaba era mbasaba wonna bwe tusobezza bwe tukolamu ensobi mutuwabule mugambe nti awo nedda naffe tuliredde okuba tusobola okukyusaamu akantu konna ke musobola okutugamba mwebale nnyo mwebale ddala mutuule tubaweereze
Amina ndowooza omwami Kyaguba muwulidde bulungi nnyo. Abamu bannaffe ku pano tebannatuuka bali mu kkubo olw'engeri ya jjaamu bajja tusanga nga ffe twatambudde dda naye nga te abamu bajja so mubasuubire pano eriko abantu bangi nnyo lwakuba nti enguudo zaffe ez'omu Kampala zikwata jjaamu si kwankuba Friday si Friday naye ate bwe tuba tugenda mu weekend kiyitirira. Naye njagala tutandikire ku press release oba press conference eya omukulu ow'ekitiibwa Kamalabyonna Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga gy'abadde nayo olunaku lwaleero ebadde short and brave. Avuddeyo n'abuuza bannamawulire kyemubadde mwagala temukifunye. Short and brief tewezezza na 5 minutes ng'ayogera kubanga asomye press release ye mu Luganda n'agiza mu Luzungu n'asiibula abantu. Ng'avuddeyo okututegeeza oba okutegeeza ensi Obuganda n'Abaganda then ne Uganda ffenna nti Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owokubiri ekimuluma si nga bwe bibunjesebwa mbuki yaweebwa obutwa. Agamba ebiruma Kabaka allergies naye n'agamba tamanyi allergies mu Luganda nga nange bwekigambo kigenda obagamba nange allergies okukiza mu Luganda kijja kumbeererako kizibu naye nga bulwadde bwa kukiwanga bukukosa nnyo naddala kisinzira oli mu kifo ekyenfuufu ennyo oba ekifo ekyempewo ennyindo oba ofuna obuzibu mu kussa zezo allergies abamba zita sinuses kisinzira gwe zikulumye zitya ne bakuwa kategole eyiyo so twagala tukubaganye ebirowoozo kusinzira eyalaba birthday ya Kabaka ne bwe yali afaanana okkiriziganya n'owekitiibwa Kamalabyonna nti ekiruma Kabaka allergies era allergies ziruma omuntu okutuuka kweyezi omuntu wa allergies nze nyina allergies naddala nga ndi mu kifo ekinnyogoga naye ate bwe mba ndi mu kifo obudde nga bunnyogoga mba njagala nteekeko masiki oba ekintu kyonna akawero nesibe nzise empewo ebuguma such that nsobola okussa obulungi naye yagambye allergies ze tezimukkiriza kuteekako masiki yensonga lwaki mwamulaba n'eno head mask gye bambala obwambazi etaliyo gye bambala ku mmwa. Okay. Ebintu bya Buganda bino sagalanga nnyo kubiyingiramu kubyogerera kubanga bajagamba tulina ayogerera embuga naye kituufu fine Ssaabasajja mu embeera gye twamulabiramu ng'alabiseeko eby'Obuganda mutuufu nange we nali natya nengamba Obuganda bwayogoma taata wange alina emyaka 78 naye Ssaabasajja abanga ali mu kuweza emyaka 66 n'alabikamu eyo embeera ate nga yono omuntu gwe tulaba nti alina ku ssente yalibadde mu mbiri yeyagaza ng'abantu abalala nange nafunamu okutya n'okweralikira n'Obuganda bwonna butuufu kye baakola kyekyo ekyokudimandinga Katikkiro ayogere yes kiki ekiri ku Kabaka waffe naye nze ekikulu nga buli kiseera wembeera neetaaganga nnyo omuntu okumusabira waaba mulwadde okusinga okumwogerako bye tamanyi era waaba avuddeyo n'ategeeza kubanga yamulinaanye waba agambye nti Ssaabasajja ekimuluma allergy maybe wali olabyeko omulwadde wa allergies saagala nnyo ku Mwami Robert yes wali olabyeko omulwadde wa allergies tulina allergies nyingi naye nga omulwadde gwe bagamba nti allergy y'ekiwanga nga woba okozesa ekintu ofune obuzibu ku kiwanga tosobola kussa bulungi oyinza n'okufa that very day obanga olina obuzibu ku musaayi you are allergic maybe to weather, you are allergic to dust, you are allergic to kwegamba n'obanga owunyiziza just omukka gw'ennyama nga tolya nyama ofuna something n'otandika okuvomitinga kitegeeza naawe oba osobola okukola ki okuyitirayo naye wabanga ekyamazima Ssaabasajja wabanga ekyamazima kyalina nga allergy kyemanyi nti abasawo abakugu gye bali abasobola okutwitinga okukendeeza ku that allergic thing nga mpulidde bannayuganda bangi n'Abaganda okutwaliza wamu nga balajana bagamba Ssaabasajja bannaye bamutwala ebweru afune better treatment. Me, I can agree with such people olaba lukwago bamutwala lwaki Ssaabasajja tebamutwala bweru afune obujjanjabi
Lukwaga aliwa Kenya Nairobi afuna bujanja era lero mpulidde ngagamba nti nkubye ku matu tumwisha omuda ujja kutereera nanti aba social media babadde batandise obibunje sante ate naye kwe kuvaayo ndowooza n'alabikako eri abantu olugambo luveewo awali omukati wabula muliro you never know zomanyize nzikiriza nnyo mu muntu predicting kubanga that's why that word is there, prediction. A predicting anti munayo ono yali bagenze oli wavaayo neyejjako n'agamba bannayenze tebangamba nti ngenzeze wendi ne mulamu maybe naye ekyakatikkiro okuvaayo n'ayogera nti Ssaabasajja kino kyekimuluma kyemmanyi naye kenyini teyabadde mwetegefu kujja mu bantu. It was force eyamubaddeko nga bamugamba please nebapotenga nekiwandiiko nti bamugobye baddewo nekiwandiiko nti Katikkiro Ssaabasajja Kabaka akoze eki amugobye era ali mu kunoonya gwamusikiza kitegeeza ye kennyini abadde alina kangende nkole kino kinveeko Abaganda bamanye nti nange sirina musango kubanga gwogamba nti era akyogenda agamba omusajja wabula nga bagamba lwaki Kabaka abuze wavaayo mu mbeera yonna gy'alimu nga bagamba lwaki azze n'alaba mu eyo embeera bagamba naye kimususeeko ng'alaba abantu basaavinga tebakkiriza mu mbeera gy'asaavingiramu kyobola abateekawo n'ekiwandiiko nti amugobye naye Katikkiro kyemanyi musajja munamateeka enkola gy'okolamu ebintu buli omu agimanyi nti nambulukufu bw'obanga ky'oyogedde kyekyo I think obadde ku nkola y'abasawo nti abasawo be baakuwa kyolina okugamba abantu naffe katukkirize omusawo aveeyo omusawo wa Kabaka agambe nti omanyi eiza kyenawadde Katikkiro kyabadde kikyamu Ssaabasajja Kabaka kino kyekimulwaza oba ekituufu kiri nti Ssaabasajja Kabaka alina allergy era yegenda okukola ki okumuta temumwangudde kumutwala bweru kujjanjaba naye ebintu bingi ebigenda mu ggwanga mu maaso diversion zibeerawo olowooza eyo yabadde diversion omanyi health y'omuntu tebera diversion kubanga ffenna twakirabye eggwanga lyakirabye naye njagala nkuzeeyoko emabega nkugambe nti Katikkiro wa Buganda ekimuyisa Kamala byonna nti meseji ye gyawa abantu aba agijje mu kamwa ka Kabaka kyekimuyisa Kamala byonna nti Kabaka waatali ono amala ensonga zonna kati twagala tutunuulire nti wagamba Abaganda bamuteeseko nnyo pressure but giteeke kwani because yona ali ku lusegere lwa Kabaka gwe tulina okubuuza ebintu bya Buganda osobola okukoleramu ensobi bantu bangi nnyo badde bagamba Katikkiro byokola wabanga Ssaabasajja Kabaka yakutuma kyusaamu mu nkola kwegamba nga abantu tebaali nnyo bamativu bwe yasonda ettofaali kyogamba Kabaka yamugamba nti sonda ettofaali abantu oleme kubaddiza feedback anti kino kyetukoze abantu bagendanga mu masiro ne balaba nga amasiro teganaggwa naye nga Katikkiro ettofaali yali project yani Katikkiro nze awo ndi mukuvaayo nkugambe nti Katikkiro oluusi naye mumuteekako naye pressure gy'alina emabega emumenya naddala bano Abaganda nabagamba wano olunaku lumu ne bagamba nti mulaba Abaganda baffe bano betulina wano mu Buganda omuganda avaayo n'agamba twagala federo enkola ya federo naye mu parliament nze nabagamba nti ono omukyala nambooze amaze emyaka 10 mu parliament nemedalisegona tebateekangako bill owa right honorable speaker nti omanyi ng'Abaganda leero muteekeku order paper nti twagala federo mu Buganda tebakyogerangako so omusajja avuddeyo okwogera nga alina pressure that's why yaba talinze na bibuuzo byaba media tayagala kulinda bibuuzo binaddako nga talina ansa zaabyo so Katikkiro ngenda mwebaza olowooza talina ansa oba ekituufu kyatayagala ekituufu talina ansa zaabyo ansa zina naye tayagala kugamba banamawulire ekituufu talina ansa zaabyo lwaki olowooza talina kyovolaba no kati ate royo family yavuddeyo ne bagamba Ssaabasajja Kabaka ali bulungi kubanga atandise okurespondinga ku ddagala kitegeeza akubye ku matu kati n'olwekyo gwe Katikkiro wova n'ogamba nti Ssaabasajja ali bubi n'obuulira Abaganda n'obagamba nti omanyi Ssaabasajja ekyamazima ali bubi
oba refutinga information eya royal family abaana abava mu maka ne maama n'abagereka abagambye nti Ssaabasajja Kabaka arespondinze kuki kudagala. Therefore nze ngamba Abannayuganda n'Abaganda Katikkiro kyayogedde kyekyo era kimumala. Musajja mugezi tayagala kwogera byaswaka byatalinaako mutwe n'amagulu. Kati kababuulire ye kyamanya abasawo maybe kye bamugambye nti Ssaabasajja Kabaka kyalwala oba kyalwadde. We go with that tufune answers. Era kati Abaganda bonna buli omu wali amanyi nti Ssaabasajja Kabaka alwadde ki alina either oba ndwaddeyo allergy y'olususu oba allergy y'omusaayi oba tunayogera ki press conference ka omwami owekitiibwa Kamalabyonna ebitiibwa byenjagala mbimuwe Charles Peter Mayiga tulabe ebyabadde agamba abantu then tuwelokaminge panelist waffe owokubiri. Ku Lwokubiri oluwedde nga 13 April 2021 twajaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka Mutebi II ag'emyaka 66. Tumukulisa nnyo era tusaba Katonda amwongere obuwangaazi. Ababadde ku mukolo gw'amazaalibwa mu Lubiri Emmengo ku lunaku olwo n'abo abagoberedde emikolo ku TV mpozi ne ku mitimbagano balabye nga waliwo ekikyuseeko ku ntunula ya Ssaabasajja eya bulijjo. Ng'omuntu omulala yenna waliwo ebiseera bye tufuna obukosefu mu bulamu bwaffe. Ssaabasajja Kabaka abadde atawaanyizibwa allergy. Simanyi bulungi allergy kiki mu Luganda. Abadde atawaanyizibwa allergy. Ekizibu kya allergy oluusi kiva ku mmere gye tulya, oluusi kiva ku mpumbu eva ku bimuli, oluusi kiva ku nfuufu n'ebintu ebirala bingi. Era obuzibu bwa allergy oluusi bumukaluubiriza mu kussa naddala ng'ayambadde akakookolo. Omukulu ow'ekitiibwa Kamalabyonna Charles Peter Mayiga omuwulidde bulungi ng'agamba allergies zino oluusi Kabaka wa Buganda zimuleetera okufuna okukaluubirizibwa mu kussa naddala ng'ayambadde mask kayisa akakookolo. Mask eno gye bambala ku mumwa y'ensonga lwaki bwe yalabikako eri Obuganda yali ayambadde head mask eno gye bambala obwambazi eyita waggulu ku mutwe. So ng'agamba allergies abawadde ziva sometimes ku waliwo abali allergic ku nfuufu ng'enfuufu nyingi nnyo aba akuba emyasi abamu ng'awo obudde bunnyogoga. So kisinziira allergies abamu bali allergic ku certain type of food nga bw'alya ennyama yenna ayiwa ebirogologo omubiri gwonna. Abamu nga balina skin allergies nga zinazo zibaleetera symptoms endala ez'enjawulo. Naye nga tetunnagenda ku mulamwa mulala njagala nyanirize mu studios omukulu Mayanja Robert ababuuzeeko. Mbalamusiza nnyo abatugoberera ku Voltage. Nsonyiwa enkereyemuko njagala kwebaza okudda omukisa nakyo okubeera nakawungeezi kolwaleero. Otusanze bagamba atuuka leeti alya magumba. So tugenda kuwa eddakiika 2-3 okubaganya naawe oweeko endowoozayo ku press release yawo omukulu Charles Peter Mayiga kusinziira bwe walaba Kabaka ku birthday we yasiima n'alabikako eri Obuganda n'ensi yonna embeera gye yalabibwamu ne pressure abantu gye babadde bateese ku Katikkiro wa Buganda aveeyo annyonnyole kiki ekiruma Kabaka waabwe. So olunaku olwaleero omwami n'asiima n'agamba kale ngenda kubawa ka press conference nyinyonnyole. Katikkiro tasiimye. Si yaliganye. Katikkiro tasiimye. Yaliganye okukyogera. So n'agamba nti Kabaka wa Buganda
ekimuluma allergies n'atutegeeza nti tamanyi nnyo kigambo kya Luganda kivuunula allergies naye nga atuwadde ebimu ebireetera omuntu okufuna allergies. So gwe nga walaba kabakawo mu mbeera gye yali alimu oyinza okukkiriza omukulu Peter Mayiga byayogedde? Sisobola kubiwakanya kuba siri musawo. Ekyokubiri bwoba oli Muganda obulamu bwa Kabaka si bizinesi y'abakopi kwogerako. Okujjako ng'oli mulangira mooso ng'ova abakopi babadde bavuddeyo nnyo abakopi balina eddembe okubuuza ku status y'obulamu bwa Kabaka waabwe. However, condition y'obulamu bwa Kabaka si mbozi y'abakopi. Therefore, Katikkiro kyayogedde sikisuubirako debate mutuwakane oba tukkiriziganye tusobola kitwalanga bwe kiri. So Kabaka n'engeri gye yalabikamu ffe ne mu Buganda abakopi tetulina kulaba Kabaka nga embeera gy'alimu si eyo gye batutegekedde okulaba. Kyonna kyonna Kabaka kyalabikiddemu bajja mu public ffe tusiima busi twebaza bwebaza. So ne ku luno bwe yalabika ku birthday ye mwebaza bwebaza? Yandibadde talabika naye bw'aba yalabika ffe lyessanyu lye tulina ng'Abaganda bannannyini Kabaka ono. Naye kati nga ntunulira ng'omuntu wa bulijjo nga Munnayuganda. Kabaka muntu ng'abantu abalala. Kituufu. Alina emyaka 66 egy'obuto. So bwafunamu complications zonna it is normal. Ekitali nnomo kye kino nti bamukuumidde mu Uganda ng'ate abamu abatali bakulukulu babaddusa babafunyemu obulwadde babafulumye ensi ne bagenda ne babajjanjabira ebweru ne baterera ne badda. Ndi musanyufu nnyo nti Kabaka wange akyayagala omujjanjabira wano. Afuuka more patriotic okusinga abo boyogerako abafuna fatigue ne babaddusa ku nnyonyi ku tax ku nsimbi z'omwe w'omusolo. Nzikiriza nti Kabaka ali mikono mituufu. Nzikiriza nti kino kya kiseera buseera bwe kunaaba kwe kusiima kwa Katonda Kabaka waffe ajja kutereera akole emirimu gyaffe. Naye na kino nze ndowooza katukyogereko. Nze ndi Muganda. Kabaka bw'amala otulaga omulangira. Kati tulina omulangira Ssemakookiro. Ebirala tuba tulina kwogera bitono. Focus eri ku Ssemakookiro kati. Eyo debate manyeri agire nange sagala kujja owuninga. Mu Buganda kuba luli twalina omulangira wa Buganda ng'atugamba nti traditionally Kabaka talina kulaga musikaawe okujjako ng'akisiza omukono. Naye eyo discussion ya lunaku lala mukulu Mayanja akatugende ku topic endala tetuze kwogera ku nsonga za Buganda n'Abaganda. Naye tubadde twagala tukubaganye endowooza zaffe oba biki bye tulowooza ku eyo emboozi ebaddewo olunaku lwa leero okuba nti omukulu ow'ekitiibwa Kamalabyonna Charles Peter Mayiga avuddeyo n'ayogerako eri Abaganda n'ababuulira kiki ekiri ku Kabaka waabwe such that nabo bakkakkana bamuggyeko pressure ebadde nnyingi nga buli woolaba Charles Peter Mayiga olina otunnyonnyola Kabaka yabaaki okuba nti ali mu mbeera bw'eti era lwaki akyali mu Uganda. Ndabye n'abamu posts ziyita ku Facebook nga bagamba gwanga mujje tutambule tufuna kyokuba tutambule we are moving tugenda ku City Square. So abali ebweru wa Uganda nabo beekunganya beekuba mu gwanga mujje bayina maachi zaabwe nabo zibagenda okukola. Naye ffe tusiima busiima nti ate Katikkiro asazeewo najja n'atubuulira ekituufu ekiruma Kabaka era tumusabira Mukama Katonda munyige tuli mu mwezi gwa Ramadan akirize esaala ze ate munnange amuwe obulamu obusingawo asigale nga ate akyalamulirawo Buganda n'Abaganda. Topic endala eyo lunaku lwa leero njagala tunuulire ku tulina omukulu wa NRM abakiikirira bulijjo omukulu Robert tunuulire ku retreats zino NRM zezze ekola every after an election oba nga waliwo ensonga egenda mu maaso ba bills ze baagala oyisa bagenda ekyankwanzi mu retreat ne basooka babeereyo baluyita lusirika ne basirika mu wiiki emu oba bbiri ate ne badda nga balina resolutions ze bakoze. Twagala tusooke tunuulire buzibu challenges oba impact za zino retreats, impact positive ne negative. Otubuulire
bukyanga NRM etandika kola zino retweets erina ya achievements yonna gyeraga oba bonoona ssente za muyiwa musolo. Neyanza nnyo Farida. Ekisookera ddala NRM eba ekola retweet ssente zeekozesa omwanyizo ziyita nti za muyiwa musolo fine kubanga tukozesa Ugandan shillings naye tulina ekibiina kifandingibwa abantu bangi. Tulina iPod, tulina ab'emikwano, tulina ba MPs bangi nnyo mu parliament basolicitinga ssente ezidda mu kibiina zezikola emirimu bwe gityo. So tuzikozesa ne muziteekako erinnya nti muyiwa musolo naye olw'okuba nti ziri mu Uganda ziri mu ggwanga buli omu asobola oziteekako erinnya ly'ayagala. Naye ssente z'aba bannakibiina kya NRM n'abo abaagala NRM n'abagaliza NRM ogenda mu maaso. Positively NRM era Biden nja kwebaza omukulembeze w'eggwanga yesterday abaddeyo ne leero gyali agenda kwogerako eri eggwanga olunaku olwaleero ng'abuulira abantu. Yes, ng'abuulira abantu wa NRM weetuuse. Nze nga Katongole bwondaba wano mmaze okulondebwa nga MP sirina kye mmanyi kye bayita eteeka sirina kye mmanyi ogenda okwogera ku floor of parliament nga nkozesa eddoboozi eryobwa MP nga MP bw'asaana okubeera. Yeewosanga nti tulina ba MP abagamba twalabye eryato era nagenzeyo ne ntwalira n'abali ku lyato emmere. Bwe boogamba nti twabadde emmotoka ya Kyagulanyi erimu woofumbira caayi woofumbira egyo emitwe bwe gito oba togitutteeko osobola kubangulira ba MP kutegeera kye balina teesa mu parliament. Ng'omuntu omukulembeze aludde mu bukulembeze obeera ogenda kugwa. Kyova olaba yabagambye muve mu theatre okuzannya emizannyo comedy. Point of order, point of information, point of order. Yabagambye ebyo mubiveeko muteese mulina bannyina mmwe baganda bammwe ne bazzukulu ne ba kitammwe abeetiika amazzi ogajja ku nsulo ogatuusa gye bagenda okuganywera nga tebagafumbye nagafumba. You deliberate nti abantu baffe buno obudde mu kyasa kye tulimu tebanafuna mazzi. Why? Ate nga president yatugamba bulungi nti piped water buno obudde every major city ne trading centers in the whole of this country mulimu piped water. Kati gwe MP munayo ovudde ekyazanga ekyabakuze ekyabaddaza simanyi kyamuliibwa nga tomanyi nti oze ku deliberating abantu bammwe babe nga basobola okufuna piped water ewammwe ng'oze kugamba point of order, point of information oddewo otuule. Iyo theatre gye balina okuvaamu. Kyova olaba MP abaffe omuntu bw'agamba nti point of information mba ndowooza alina kyayagala tabalina. Kati olubwama yagamba point of order point nga tamanyi kyali mu kugamba omuntu byali mu kwogera tabimanyi nabimanya. Mukulu Robert bw'agamba nti point of information omanyi kyogenda okwogera kyogamba bagamba point of information n'atuula ne babeera nga bali mu theatre ye nabo eddoboozi lya speaker aliwulidde nti ntegeeza ne Kati olubwama ayogedde kati basegirinya betuleese leero nti wanayogera nti point of information naye ng'omuntu ali mu kwogera ali mu kusoma budget point of information ng'asoma budget really byebyo betagala okubajjamu because this is not a debate of it's not a debate of the school wotandika okolerawo katemba n'olwekyo Farida retreat y'ekyankwanzi erina impact y'amaanyi nnyo gyeteeka ku ba MP ate bonna balisaanidde bagendeyo not necessarily NRM buka kubanga katututte banakatemba bennyini tuvudde mu bali banakatemba betwaliko nabo last time ekisanja kiwedde tututte banakatemba bennyini mu parliament kubanga tebamanyi kye bagenda kwogera they don't know what to say. Kyova olaba Katolubamba amubuuza naye muganda waffe ba MP Rubaga ogikoledde kinagamba tewali kyogamba abantu bakubanja be bamanyi oba bamanja oba tebamanja be bamanyi kugenda kulya yali open naye njagala otubuuli wali obaddeko ekyankwanzi buli sigumuseesa tusena tangaza ensi yonna activities ki ezibeera ekyankwanzi omuntu ze yandigambye nti kale MP gwe balonze omupya atabeerangako mu floor ya parliament asooka agende ekyankwanzi ayige read and understand the NRM ideology. I'm not telling you to read, but I'm saying when you are Chankwanzi, read, understand the NRM ideology. What are the 4 pillars is the NRM? What are you going to discuss? Ngovudde wano.
Do we have development? Do we have democracy? Do we have growth in this country? What do you tell your people? How does an MP behave against the floor of parliament? Kubanga tubera ne not wala babantu nga bambadde uniform ya LDU balowooza ba MP baffe tubatute mu training amaje. No, ba MP baffe baba bagenze woba oyambadde ekyambalo ekyo tekiddugala mangu nga gwe bonoogenda ne miniskati yo bonoogenda n'akatopu ko nga woba era wali buli oli emufe ekyokutunuulira atunuulira ebbere n'agamba bannaye kikyendaba. So uniform yaffe eyo eya UPDF ebe ekwambadde bulungi nga naawe muli obugaanidde nti niwemba neevulungudde mu ttosi nga nimukola mu ddwiro gye mutakola nga muli ewaka unless nga ng'osobodde ofuna obudde. Naye wali woba oli mukola mu ddwiro ng'oli ekyankwanzi naawe omanya nti mbutuufu wano wendi you feel that confidence. Era neweevulungula tosobola kugamba nti ntidde olugoye lwange okuddugala. No, we have plenty of them. So wali bakuteekateeka obeere MP atuukiridde mu mindset mu ideology ne mu nkola ey'ebintu. Nsabanziremu ekibuuzo kyange tumenyere activities ezibeera ekyankwanzi nga zigenda ku impactinga MP omupya ayingidde mu parliament. Learn how to implement the NRM ideology, NRM agenda ku NRM ku floor parliament. Kati bakuteekateeka ogende. Yes. Number 2. Kyenkugambye nti learn how to conduct yourself on the floor of parliament. No, NRM ideology and conducting yourself on floor of parliament. In your ideologies, what a conduct? No, why? We have pillars that guide NRM. Was mine. Why? When bangans money sawe no sagalas many. What are the achievements? What are the achievements? What are the achievements? Now then mukugamba nti bakolayo. Because right hizo kulemera biwandika. What are the achievements of NRM since Ochitegera era wobogenda mu parliament ba MP banogenda baguzaaki. Nayanziza nyo Mr. Robert. Nkusabye omenyere activities ezibeera ekyankwanzi nomenyera activity emu njagala nkyuse akazinda alonzire ewa kati tolaba ogambye activity emu. Which activity is that? Implementing NRM ideology. How to conduct yourself on floor of parliament? Byebimu it is included in mweno. Gotaberanga yo ogamba oti anti is included mu bino nga tomanyina biliyo. So njakundira kampundire nsoke ngendeko wa Mr. Mayanja Robert asokambulire NRM ze yakatuuka ku achievements za zino retreats. Yes, nazo bazikubulira ngoli kyankwanzi. Zitumenyereko. Bazikubulira ngoli kyankwanzi. Waliwo badeye ko sigumuse ebyo benda tubulira achievements ewezi ku impact nze nga gwo omuntu ate n'abantu abalala. Mr. Robert, tuli ku retreat NRM zezokola olwaleero n'abanupu bagambye kale bwe biyenjesebwa tetunafuna bwino mutuufu naye nabo bagamba kigambibwa nti nabo bagenze mu retreat ejinja. Naye twagala tunuulire bano abazze bakola retreats ennyingi ennyo olowooza kiina kyeziyambye bannayuganda. Retreats ziyambye bannayuganda oba banna NRM? Because banna NRM bakiikirira bannayuganda. No. Bakiikirira baani? Si buli munnayuganda nti asubscribing to NRM. So the question must be specific. Ziris eyo retreat etekebwa ku benefiting aba NRM. Now, for this particular MP wa NRM nga nesimbyewo Makindye East mba ngenda kuservinga abantu abali mu Makindye East ku kadi yange ya NRM meaning nservinga bannayuganda bwengende ekyankwanzi ne babaako ne bye ba impactingamu. It is wrong. Webwoba oli MP ku kadi ya NRM tekitegeeza nti constituency eyo bonna abaliyo ba NRM. Chitu mulimu n'aba opposition naye nze nsavinga abantu bonna abali mu constituency yange. Very well. Therefore bw'obanga oyagala genda mu kifo gy'onaayigirayo ebinaayamba constituency in the category of all Ugandans, the place is not Kyankwanzi. Kubanga Kyagaba akugande with evidence nti akagendayo emirundi mingi Kyankwanzi bakolerayo omulimu gumu gwokka kwe kunnyonnyola ideology ya NRM. As simple as that.
era neewunyiza lwaki omugriringa akubulidde mazima. The National Leadership Academy oba National Leadership Center gye bayita Kyankwanzi oyo yakagendayo emirundi mingi bakolerayo activity okunyonyola ideology. No, I don't need to because why agenda Mr. Chagba tugenda kudde tuwe olukisa mwami Mayanja ayogere Chagaba Bwe agenda yo kwamanya ebikolebwayo tukiriziganya byonna byotugamba nze kasita ntegeera nti wali osaze ekkubo abo abatuddeawo baba basezi balya mulamba. I don't need to go there. So go tugambe Kyankwanzi gye muyita National Leadership Center bwe bakubuuza nti emulimu gwayo ki activities ezikolebwayo kusomesa abantu ideology yenayo. And I entirely agree with you. So bwenzira ku kibuuzo kyo eyambye etya bannayuganda, my answer is two. One, bannayuganda abakkirizamu NRM, abamanyi vision ya NRM, abamanyi daily occupation ya NRM, babenefit bebaani. Era mbayinda kubuuza bebaani era babenefitize batya. Ababaka ba parliament abagendayo baba bagenze kunyweza enkola ya NRM okusobola otuuka ku biruubirirwa byayo. Kati enkola ya NRM yeri subjective to debate. Kyaga bajja kugamba development n'ebirala n'ebirala. And the question is, bwe bagenda olwasooka n'olwokubiri bwe baavaayo performance yaabwe tusobola ogyogerako nti yakyukamu nanti naawe kinusu we kiri. Bwe tugamba nti bagenzeeyo okutegeera leadership most especially bano abali mu ssiga erya legislature. The question is, has Kyankwanzi helped NRM legislators to be better legislators? The answer is no. Lwaki? Nti ideology ye NRM ne vision ye NRM ziri engrossed mu muntu omu chairman wa NRM. Era ye mu bigambo bye yagamba yekka yamanyi na vision. Yekka bw'omu bw'ati yalina vision. Omanyi vision y'ekibiina kyo omukulu Robert Kyagulanyi Katongole. Agimanyi. But President Museveni chairman wa nga takakiddwa ate tanywa mwenge yagamba yekka yalina vision mu NRM. And probably yalina yamanyi. Of course baba yalina definitely yamanyi. Osobola okumanya ky'otalina. Bwaba yamanyi kitegeeza yekka yalina. Kakati President Museveni ono founder wa Kyankwanzi can even assert agenze mu bifo bingi nnyo ng'agamba nti bwe muba mulonda ababaka kuba mpulidde Robert is making fun about Segiri. Segiri is a product. President Museveni since time memorial kachanga tuyingira mu bululu agenze agamba abantu mwetemufa ku quality ya muntu gwe mundeetera bonna musindike oba kidomola oba mbaata yezene kadi ye NRM mwe muleete eno ze kasanabizu kusanga n'ababangulira Kyankwanzi ze kasanabizu abo okubasomesa ideology ya NRM okubangula. Okay fine bwebanga ideology ya NRM therefore tusobola giraba ku products eziva e Kyankwanzi, then let us debate it. Buli wagenze Kyankwanzi bwe bavuddeyo balese ebiteeso mu parliament ebiri valuga eri mu Uganda. Ekiteeso namba emu was the withdrawal of term limits. It was a valuga era n'olwaleero luno mulimu era amaloboozi mundamu enaali mugagamba naye twakola bubi tukomyewo term limits. Therefore I can conclude nti ideology NRM is a destructive ideology. Je basomeseri abavaayo bakomawo nga bali mu destructive mood era bye bakola bibeera destructive. Gobobo wakani muza John Patrick Amama Mbabasi. Recently when they went there they went to brainstorm kungeri kyageni gye balumba mu constitution bagirepinge bagidefining. Victim was article 102B. Balina articles bili ze bali bagala naye muneebocha but I hear baseemu bagikola ki probably emu ku product egendo va mu Kyankwanzi this time around
is that article about land. I have reliably been informed that there is a land amendment which is coming in the 11th Parliament. But this time around, what is going to be so interesting about the retreat is the raping of the Speaker Kadaga. Watch this space. So, Chankwanzi is a center for understanding the ideology of destruction, which is identical to the national resistance movement. Ekigambo raping kyennyamiza bw'ogamba nti raping of the speaker omukyala Honorable Rebecca Kadaga obeera otegeeza ki olw'obutalabika kwe eri mu retreat nti Jacob Oulanyah yabaddeyo ye n'atagenda ifuna amakulu okusinziira ku nkozesa nanti kyonna ekikolwa ekiba kimukoleddwako mu polisi kiba kimuyigiriza nnyo nti ye Kadaga eyeekuba mu kifuba mbu bunayamba chairman we okuresigning entebe chairman amugamba poteya si ego wanyamba sakusaba akati agenda kubonerezebwa olw'okulaba chairman mukamwa. Watch this space. Kadaga is going to pay heavily. It's going to be embarrassed for making that statement. Because which country ebeera ne sitting speaker deputy we namuvuganya? No, just mention one country. Sitting speaker deputy we namuvuganya. Kitegeeza kingi nnyo. Most especially debate wegenze mu chairman w'ekibiina ekisinga numbers in parliament where both the speaker and the deputy are coming from. Kati ffe abaludde nga tugoberera ebintu bino, I can predict this time around the retreat is going to bring out two issues. The first one is the rape of the speaker. Eyokubiri is a brainstorming on how to bring another very vulgar legislation, which is an amendment. Kutaka. Watch this space. Mukulu Kyaguba Robert nzize uwo tumalirize n'ensonga. Tumalirize ensonga. Maybe Kyagaba Katanajja. Nze nandowozeza nti Kyankwanzi, sorry okujja okunenchera bide but I did not edit. Kyankwanzi yandibadde ebbanguliro. Abantu we bagenda okukkaanya n'okubeera n'okuharmonizinga ku ngeri ki essiga lya legislature beri contributing towards national objective. For me that would be the ideal objective ey'ababaka ba parliament b'abakulembeze bonna katugambe abalamuzi bandigenze Ekyankwanzi okulaba how does the judiciary contributes towards the national objectives. As it said mu preamble ya constitution, legislature equally bandi batute, I support bandi batute, nenga focus yandi bade, how do we legislate in contribution towards national objective? That's the NRM ideology, because the NRM ideology is not what constitutes, it's not what tantamounts to the national objectives. Yes. Aba NRM bwe bavaayo ne bagamba essiga lya legislature lyonna abantu abalirimu baba tutte Ekyankwanzi, aba opposition temugenda vaayo. Ffe tulina gye tubikolera ebyo. We don't need to go ebalire embizi tuleeyo, no. Of course owulidde abanuupu bagenze kuteekateeka ttiimu yaabwe nti we muba mu legislatinga, how do you contribute best towards national objective? I think the FDC is meeting next week. Amongst issues is about we're setting standards of legislation in the 11th House. Mukulu Robert, okiriziganya n'ekigambo ebikolebwa Ekyankwanzi gye mubeera mu retreat olowooza biyamba naddala mu ababaliyo? Singa tebiyamba, singa eggwanga lino lyagwa. Naye kiki ekivaayo ekiyimirizaawo eggwanga? Buli kimu kyonna kye bateeseza eggwanga ababaka ba parliament abava Ekyankwanzi kiba kigendeddwamu kuyamba kugatta ku nkulaakulana y'eggwanga lino. Era omubaka waaba ategedde what we call NRM ideology, omusingi gwa NRM lwaki baagiteekawo ne lwaki esobodde okufuga eggwanga lino okutuusa olunaku olwaleero,
kyekyo kyenkugambye nti omubaka yenna yali badde ategeera lwaki eggwanga lino livudde emabega nga lyavu naye lituuse mu mbeera kubanga president yatugamba by the time wetunatukira mu 2026 tujja kuba tutuuse mu middle state. Yes, therefore omubaka agenze ekyankwanzi amanyi lwaki NRM weeri era esobodde okulaakulana etya eggwanga lyaffe. Oyo yenna chovola basigala bachawa NRM akalu. Mukulu kyaguba Robert Toby nsaba kuba maliza yo ndio kenye eggwanga lino NRM gye yalijja lwakuba nti banaffe tebagala kuwulira history naye bwoba tomanyi history tosobola kumanya mu maaso gy'olaga. NRM gye yalijja kyova olaba olwaleero omuntu yeetaaze amanye ki kyagenzeemu. Era omubaka ategeera bwagenda ekyankwanza avaayo ng'amanyi ekyokwogerako. Wano tujja ne twesimbawo nga tetumanyi kyetugenze. Tuwagira NRM nga twesimbawo olumala otulonda olina okutegeera ddala ennyingo n'eggumba eriri mu kibiina kya NRM. Lwaki NRM weeri mu ggwanga era ng'esobola okutembeeza eggwanga lyaffe n'erituusa Honorable Theodore Sechkubo is one of the cadres of Kyankwanzi. Abo bajja bagendayo emirundi egiwera. Kyankwanzi n'ateekawo stand opposing ebimu ku NRM byereeta. Can you explain that? Can you explain? You? No. Theodore Sechkubo batinka simire okuba nti bo bagamba nedda kino tukyuseemu nabo bantu. Era leero mbadde mpulirako omuntu omu ng'agamba lwaki semujju olwokuba balabye ebibi bya NRM abantu babula kiringa mulimu mulina omusajja Francis Mwijuke omusajja w'abana yali amanyi nnyo FDC ng'era agitegeera nnyo naye Besigye bwe yavaayo n'agamba naye ndikwani muntu najja bwe yagendanga ku muntu n'agamba muntu agenze nze ndabira ddala nga sirina muntu mulala asobola kubeera mu kufuga FDC n'agamba nti nze ne bwange Amuriat tojja era Amuriat yagenda kuba owa Francis Mwijuki gyakikira teyagenda kubayo campaign. So no ndi mukuwa gundi scenarios nti omuntu abula n'ava ku muki information kubanga proceeding mu bulimba Mwijuki yali namba 2 mu kulembera campaign za Patrick Kamyato Boy wa president wa FDC mu Ankole Neda Sebo Francis Mwijuki teyaliiko ku bantu era owa Mwijuki nani teyagendayo Amuriat. So kyova abanenera agambye nti nze ngenda kuwagira omuntu atali wa FDC kuwa speaker kati omuntu abira n'endowooza ye omuntu yenna tusobola musibako kintu ng'olaba takyagala naye tinka simire ne munne Theodore Sechkubo era nga bavaanyi bagamba tekikyayagala NRM mwe tuli olowooza lwaki basigalago. They know the ideology of NRM. They know the pillars of NRM kweyimiridde okulaba nti esobola okutwala eggwanga mu maaso. Kati we mubeeramu bagamba nti naye nedda president yagambako nti agenda fuga emyaka 75. That was brought as by the way because as NRM thought nti banatunulira chairperson waabwe they still have akyalina amaanyi agakulembera eggwanga. That's why they resisted ne bamuyimirirako nga NRM because amanyi what we call the ideology. Mukulu Kyaguba Robert olowooza omuntu bw'amanya ideology za NRM kiba kiwedde yeggwanga okutambula obulungi. Kati tunagenda mu UPC. Do you know why UPC collapsed? But when we discuss Uganda, minus using the focal points of the NRM, the FDC, that's when we discuss Uganda, I don't discuss personalities. I discuss the idea which Uganda is not a personality. Uganda is a nation. That's what he's saying. No, I don't know him. Me, I know the country and my NRM, the mighty party. Robert nga sinagenda mukumulamuko katono nnyo oze mu submission yono yogerako ku middle income status by 2026 ngogamba
gwe okiriza tujja kuba tujja achivize exactly muzino kakuwe situation nga bweri ombulire tugenda gya achivinga tutya balese bills ezekisirusiru baziteeka ku bantu kati batese 12% tax ku internet ne bascrappingako OTT kuba bakitegedde ne babaza nti kati abantu ke bamanyiridde VPN tebagenda kugula OTT ne baleeta 12% discount era ababaka ne bajja approving lwansonga bo babagulira bugulizi data so tekibanyiga kati njagala ombuulire bazze beewola ssente kati saawe tulina debt burden nene tugenda ku achievinga tutya middle income status by 2026 when ebya OTT yokuteeka ku that 12% I think tulina okuba nti we have a sober people mu parliament bateese ku kintu ekizimba eggwanga omusolo gugatta ku nyingiza y'eggwanga that's why buli kimu nkoyinza ogambye nti balese ebisolo by'ekisiru nze I don't know kubanga nze kyemmanyi omusolo gwonna gwe baimposinga ku kintu nti omusolo gwonna gubeera relevant oba useful nga baguimposinze ku muntu ne gukola kye guyina okukola bwe guba tegukoze gubeera useless kati nze njagala omenyere omanyi otya nti sources nga ssatu omanyi otya 12% gye batadde ku gundi right now ku data right now tegenda kuyamba OTT yakola ki OTT yakola ki yazimba enguudo njagala omenyere bannaye otisazimbanga kongudo yakola ki mukulu kyamu yakola kigoma kya yakola ya benefitinga abantu abamu imposinga njagala bani kubanga njagala mberere wa mazima no listen njagala mberere wa mazima ngogamba nti mu nsawo yo mulimu sente meka ayinza n'okugamba nsirina naye kati right now tuli mugamba nti esente za benefitinga abantu abaimposinga tax if we are not like collecting tax mu bintu ebimu mu mbeera gye tubaddemu ne muno mu covid muno omwaka omulamba nga we don't collect revenue from ebintu ebiyingira mu ggwanga nga tewali kye tuyingiza amabala tegakyakola abali bagula bia mu Nile abali bakola bell nga tetukyakola musolo if we didn't have that little tax abantu bali badde batya mu ggwanga we don't have minerals tubadde tutunda bweru mwe tubadde tufuna omusolo okuba ntusobola okuzimba eggwanga lyaffe wazira tubadde tukyadipendinga ku that little revenue gye twacollectinga mu 2019 and below 2020 wonna it was a dead country if we had not stand bannayuganda babadde tebasasula musolo kati no okimanya Museveni yagamba n'ogamba bannayuganda abalina amaduuka musooke mulinde obajjako omusolo for 5 months ne bamala ne bakola batya ne batagusasula ne bagusasula after ng'emyezi etanjiweddewo because people are not working amukulu Robert bwompa date waiver nongamba for this period 2 months kale olw'ensonga ntoyina ssente nzikuwongezesa ojja kuzimpa mu gwokutaano does it mean sigenda kusasula tewali muntu yagamba nkujjeko omusolo ogenda azinsasula you start from where amazzi twali tugasasula mu lockdown amasanyaze nga tugasasula njagala ompeeyo 180 gye baali bajjako president ku kyamasanze n'amazzi teyabagambako nti musasula never kiki kye yajjako omusolo deni amaduuka banaye abantu mwalinga mugenda kunga amaduuka musangako simu mu 2020 yonna njagala ongambe wawesasasula dduuka lye ewange saalisasula teri musuubuzi atasasula dduuka lye baba wa gross period ya 5 months bacollecting rent babasasula edduuka eryange mutasa kafeero saasasulako kye bayita musolo era tewali KCCA olweyajjako ewange mu 2020 ne siru nti egenda teeka kutandika mu gwokuna nti egenda kuteekako siru never for what period of time it started mu gwomwenda nga president agambe right now we can at least start okuyingizaako akatono olunaku olwaleero lwakutaano enaku z'omwezi ziri 16 ku Monday tugenda kubeera ku voltage ne research ku basuubuzi abali ku Mutasa Kafeero batubuulire basasula rent wa COVID-19 oba nedda tetwagala kulimba bannayuganda nga tulukamira. My goodness, rent is totally different because Museveni yazimba ekizimba kya Mutasa Kafeero. Kiki kyotasasula ku Mutasa Kafeero? Revenue KCCA vunanyizibwa ku kizimbe kyenina. I said revenue omusolo tax collection KCCA ngezemu ku dduuka negamba sebo where is the receipt that shows that you paid for this month? That's what I'm talking about.
nze wenve nongowa KCCA nteekako seal nengamba sebo tonasasula okujja ngoze ku office nosasula oba nogenda mu bank with your receipts nosasula, then you come back and open. I will come back and open the seal for you. But they never came. Mu that period, President Yagamba teriyo muntu kumaduka naye abamayumba tujja kuteesa nabo kubanga bagamba balina loans mu banka, they cannot weather abantu abali mu maduka gabo, they have to pay rent. That's different. Webale nnyo Mr. Robert. Akazindalo njagala nkaze ewami naye nga tetunadda ewa mukulu Mayanja Robert ndaba ina points ze za notinze wansi tujja agendako mukuwumulamu ko kutono nnyo kwa dakika 2-3 tumale tukomewo ne mukulu Mayanja then Robert oje otubulire Uganda egenda kwa achieving etya middle income status, otubulire engeri 3 zokka Uganda zegendo ita munge ya achieving middle income status. Tugende ku point ndala the voltage masanyalaze genyini tukomawo. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. The world is at a critical moment of providing innovative alternatives as a means to create change. As such, we have created a not-for-profit alternative mobile digital platform as a way to promote space for freedom of speech and expression to the unheard voices. We know you believe in the cause and you can further it more by contributing to its sustainability in forms of internet data, fuel, and any other support you deem relevant. Please support us with your contribution to Equity Bank account number 103-5201-607252 under the name Alternative Digital, or our mobile money numbers 0702 900076 or 0783 047785. Alternative Digital, real issues, real talk.
Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Tukulikeyo mu kuwummulamu okwo njagala okubajjukiza nti tuli ku The Alternative Uganda Facebook page atanatwegatako page eri The Alternative Uganda. Agendayo mukwano ku Facebook yo mu search engine in your own account teekamu The Alternative Uganda ogenda kubanga ate otufuna bulungi nnyo. Like the page and then follow us. Ogenda kubanga ate ogobera discussions zaffe zonna zituba nazo every Monday to Friday saawa emu ne saawa emu ey'olweggulo. Endala programs endala tufumba tukyali mu kiyungu tuleeta naye nga njagala okujjukiza mukwano wakola amateeka oba gwe munnamateeka practicing lawyer oba gwe responsible citizen muna Uganda ayagala okumanya ebifa mu ggwanga lyo mateeka ati agakufuga akatabo ka Evolution of Constitutional Public Law and Government akawo mwami retired Justice Professor George Wilson Kanyehamba kakyaliwo mu stock osobola tutuukirira aba The Alternative Uganda nadala ku Facebook n'ogenda mu inbox yaffe ate n'otuwandikira message oba n'otuwa namba yo oba n'otubuulira wale tulina okudeliveringa tujja kubanga ate tukwasaganyiza bulungi nnyo oba n'otukubira ku namba zaffe ez'amasimu g'omu ngalo naddala ku Airtel yaffe ya 0702 9076 0702 9076 oba MTN yaffe ya 0783 047785 ojja kubanga ate ofuweekwata kopiyo eya The Evolution of Constitutional Law, Public Law and Government. Ate gwe munaffe ali ku Facebook live yaffe ng'otugoberera osobola ate okuyisaawo endowooza yo ng'otukubiddeko ku studio line yaffe eri 0789 017 Engage in this discussion by calling us on 0789 017 145. Wetugendedde mu kuwummulamu ko tubadde ne heated argument ng'omwami Kyaguba atugamba nti by 2026 tugenda kubanga twachivinze middle income status naye nga eno goal yali yatwe by 2021 negaana kati mugyongezezaayo 2026 nga tetunagenda wa mwami Kyaguba Robert kutuwa mikutu esatu gyokka gye tugenda oyitamu okwachivinga middle income status eyabalemye mu 2021 otubulye nansonga lwaki byaganye ate ng'okkiriza nti bigenda kubeera achieved mu 2026. Njagala nzire wa mwami Mayanja abadde ne points nnyingi ez'okuraisinga nga mwami Kyaguba wa points ze oba discussion ye njagala otubuulire naawe mu kulaba okukwo Uganda esobola okwachivinga middle income status wetugirina okutandikira by 2026. Before that njagala soko kwebaza speaker wa KCCA ne council bakoze ekintu ekyansanyusiza ne bakkiriza ne batuuma ne babbula oluguudo mu kibuga wakati olwa omugenzi Dr. Cyprian Kizitoyamba omanyi mu nsi nga information distortion is deliberate abantu basaanawo permanent futures ezinaabayambangako okuddayo okunoonya amazima so legacy ya mwami Kizito tesaana kuziikibwa so oluguudo olwo lujja tujjukizanga nti edda ennyo waliwo omwami gwe bayita Kizito Lwanga yaveeyo mukono district erina evaamu amawulire agasinga okubanga si malungi nnyo naye najja n'alinnya amadaala mu kanisa era n'akola ebintu bingi nnyo kino ekintu kyogambye nti ekya middle income status kisumbuwa naye okujjako nga omanyi waliwo abantu abalivinga by miracles. Maybe Uganda will have attained middle income status by 2026. Nga tufunye miracle ekyamagero. We have more pastors than we have more churches than factories. You're right. So I can predict. Bwe batusabira ebyamagero ne bibaawo. Yes. Forget about NRM and its ideology. You can only attain the middle income status by a miracle. We have pastors who can really, if you put Serwada here, Pastor Mbonye here,
bujingo here kakande katonda mubi nnyo nti oli abizaayo ye yafa but I can see an amalgamation of these pastors. We can reach the middle income status. What type of a middle income status that will be is a debate for another day, Wansonga. But tubanga twalemererwa okwataininga middle income status by 2021 as we had promised before a pandemic. Wachitege? Kakati oba mwana mutonyo oba oba ine kizibu ku mutwe. Botandika ologotana after pandemic that in the next 5 years we shall have attained the middle income status. Oba ine kizibu. Oba ine kizibu atenga kinene lwaki nti pandemic yatukosa nnyo economically yateka ensi pause. You know, everything shut down. Abadde ba studying a crisis of that magnitude elsewhere. Batugamba nti gwa ensi ereyita mu cycle erimu stages meka waliyo slum nitugenda ba recess before we raise up again, right? Now muganda wange kati ngana namuyita muto wange kuba bino ebintu alagidde ddala nti abitegeera kitono bwe tubanga tuli mu slum thanks to the pandemic. Policies ezikolebwa wano ze zitutwala Maurices tulyoka tuli covering I think simanyi oba mbitegese bulungi. Now Minister wa Finance bwe yazze okwogerako gye tuli Matia Kasaija yatuleetedde emisolo mawanga amalala government ejana subsidized program business stimulus package nga sibyo yabyanswa omanyi NRM ina akakodyo emanyidde ddala nti base okay 95% of our population bambi bino ebintu tebabitegeera tebabimanyi kati NRM emanyi okupackaging ebyoya byenswa n'ebireetera bawanayinki ne bakuba mu ngalo naye nga tebalina kye babagambye era ne bavaawo nga bakkiriza nti bino bya ddala naye nga tebiriyo era tebigenda kukola ekyokulabirako emyoga bannansi nze nabalaba nga bazina amazina batuleetedde emyoga minisita namulabe mu locations nnya ngatte ebiseera by'abantu ajja obbabulira naye kyamanyi ku mutima kikiwaanyi tekiriyo oyo gwetudde naye mu studio bw'omuwa puroguramu nze nga sazze nga yasaawa nnya akunnyonnyole akawaanya akali myoga wano musulawo paka entero ezidda so gavumenti eno eya NRM eina emanyi okupackaging nga bw'olira oyo good governance naye omubuuza what are the tenants of a good government tayina so kati abantu baffe bazina amazina president abaga by 2026 buli household ejja kuba efuna emitwalo 2 egya dola annually tebabuuza nti okay by 2026 kati household efuna sente bwe baba bakola statistical representation yezo batunulira families finance because Uganda is highly divided and it is classified bonotunulira family oba household is it very close to the president aba constituting 1%. These statistics might deceive you cheriri bono sese tukako kati nino tunulira abantu abalala abayambako president okola byakola febe tuita 9% waliyo variation ntono nnyo wakati wa 1% household naye nga abali mu 9% bebaliwa permanent secretaries, executive directors, ministers, MPs. These are the 9% that help the president to do whatever he wants to do. Bwanga your household you might be conceived, you might be deceived. Nti actually household yeno eina sente waste. But when you study ogenda jikola to the 99%, which is you and me, ekifaananyi kirala nnyo eno gyosanga
78% jobless, therefore no saving. What does it mean? No investment, no production. Kakati, bobanga ochaina 78% unemployment. Olotocha ku middle income status. You basically have 78% people who do not earn, they don't save, they don't participate in any economic activity, okujjako okutamira oba malaya n'olugambo. That is the occupation of the 78%. So, to me, middle income status by 2026 can only happen by miracle. Because baba basumba abakola ebyamagero abayina church enene ezisinga amafactory obunene mu Uganda tubalina. So if the requirement is prayers that can lead us to a middle income status, yes we can. But if it is other factors such as quality education that gives you able citizens that are going to mix into productive activities to contribute, the answer is no. If it is a healthy system that gives you healthy people that are going to engage in economic, because in order to have a productive labor force, you must have a healthy population. Ebyobulamu byaffe bifaanana bityo kuwa population egenda contributing significantly towards the middle income status. Bali competent kyenkana ki intellectually or contributing. Ebyo byennyini byetugenda okuwulira. Middle income status by 2026 is a hoax. Emirako ngate tulina ba prophet wana abasaba ebyamagero ne bibeerawo naye ngate mukulu Robert Kyaguba agambye by 2026 we are going to attain middle income status. Nze njagala atuwe emiwaatwa esatu Uganda eno gyegenda okuyitamu okutuuka okwataininga middle income status by 2026. Basing on the democracy that we have in this country, do we have democracy? Democracy is not a factor. Echo chigano wachikirize myai said, basing on the democracy and peace we have in this country, by 2026 tugenda kuwa attain, because when the country is peaceful, because do we have democracy in Uganda? I'm giving you my answers now. I said, because of the democracy and peace we have in this country. Now, you want me to cancel it that we don't have democracy? So, you're asking to know what you want to know. May I say it? Because of the democracy and peace we have in this country, I repeat, because of democracy and the peace we have in this country, this is going to help Uganda and Ugandans to attain the middle income state or status by 2026. One, when there is democracy in the country and peace, such things happen. Production increases. How? Because it allows investors in, and even it allows the country to concentrate on building infrastructures that can help the country develop. Infrastructure, I mean roads, schools, hospitals, industries, and the like, that helps the country to develop. Because by doing so, we are allowing the status, the status of the people. We are helping people to work. We are helping people to transport their commodities. We are even helping there would be raw material that would have been transported or exported for maybe for manufacturing. We can do it by ourselves in the country, within the country, because we would have built industries. So tusobola bulungi nnyo okudda engulu, because we have democracy. We have peace and democracy in the country. So industries zisobola okumeruka. Eranga president byatandise kati ali mu bikola kati. And actually yabyogera of recent nagamba we have electricity which is even in deficit. We cannot utilize it all. It is in surplus. It is in surplus, sorry. It is in surplus. We cannot utilize it all. Inti yatugamba kati right now waliwo amasannyalaze agali 100 megawatts nga tegakozesebwa. You get? So
kitegeeza industries lwezibanga zikozesezza amasanze agenkanawa oba biki ebyenkanawa amasanze gaffe gasobola okuyamba n'omuntu n'asasula actually yatugamba wanatuukira by 2024 nga abana Uganda amasanze gaabwe gali at a low cost. Eyo modo tegenda kugusa Uganda. It is problematic. Robert, so atumuleke atwe ebizuuyo nabwe byomanye nti ebiri omwo for us we saw nti when by doing so eggwanga lyaffe ne tuteekawo industries ne tubanga twongedde mu agriculture abantu balina emmere n'endala basobola ogitunda. Kitegeeza basobola ogitunda ne baguza ngo omuntu atunda omuwagulo walima omuwemba n'agutunda nga industry eprocessinga waragi beers weziri nga nyingi era nga kisoboka okuba nti basobola ogula omuwemba gw'oyo omulimi without okubonaabona. Ebikajjo webanga babirima ne bibanga industries eziprocessinga sugar mweziri nga nyingi ate nga ziproducing at a low cost. Nga kitegeeza bafulumya nnyo kingi ebyokutunda we get revenue kubanga tuba production level low in economics muzeyi gyabadde agamba muganda wange is called level production and the cost of production tebeera high ebeera low. Kitegeeza bana industry banamakolero bagenda kuganyulwamu tugenda kutunda okuyambako without interference of corruption by private sector foundation, private sector good industry sector ya private sector eyongeremu amaanyi mu kukulakulanya eggwanga ebisinga ne twa privatizinga bibenga bisobola okuyamba okweyongera okulakulana because tujja kuba tukendezezza ku omusolo kubanga abantu baproducinga kingi omusolo nga mutini naye nga tufuna kinene okitegeera. So wetutunulira ebintu bwe bityo eggwanga lyaffe ligenda kweyongera mu maaso nga tewali na resistance wetubanga eggwanga lyaffe li peaceful there is no entalo nga boolaba kati Southern Sudan they cannot grow, they cannot develop because buli kaseera babeera mu ntalo. For us to concentrating in our country tetulina ntalo kitegeeza tuba tetulina ntalo we are going to embark on massive production. Exactly. Mr. Kyaguba mbadde nsaba kubuuza ekibiina kyo kimaze mu buyinza ebbanga ki? Tugenda kuyingira kati myaka 3 webale nnyo wabadde democracy oba tabadde mubaddenga mu insurgencies nkubalira entalo ziringa 37 President Museveni zalwanidde within this country okulaba nti eggwanga lyaffe lisobola okutebenkerako okutuusako we tuli kati 37 wars zalwanye. Kitegeeze mabega ali tubadde tetulina tubaddenga mu insurgencies abadde mu rebuildinga eggwanga kubanga lyali liguddeyo kati abadde mu rebuildinga right now we talking that we are going to go on a take off stage tugenda ku moving so fast kyofuna basobodde mu wano mukapala wokka asobodde okuzimba olaba kati nabagamba buli sub tulina division buli division buli mu referral hospital kitegeeza okujjako omuntu built by Uganda government. Exactly. Are you sure? I don't know. Are you sure? I know. When Nabati, the one in Kawempe was built by a loan from Nigeria. But it was through. The one in Naka was built by China. Oh, if there is, can I go on? If there is a dembe sobola okukoleba. Amalwaliro gagasa mu China. Amalwaliro gagasa mu Nigeria. Amalwaliro getulina kati gagasa mu Uganda asobola okugenda mu ddwaliro n'afunawo eddagala. That's the reason I'm saying nti woba otuuse buli mu division osobola osangamu eddwaliro irrespective of who built it, but it's there in the country. Museveni wanaaba agenda tagenda na ddwaliro. Museveni wanaaba avaako tagenda na ddwaliro. We have schools irrespective of UPE or what. What are right now what we are going to do? So what we want our schools? No, I said irrespective of UPE or a private. That's what I said. Now, when Bangambie that right now we are President yesterday said bagenda kuzawo system eyogamba nti ba district education officers bakola omulimu gwabwe gwe balinga bakola by then we trying to something primary. So nze wenamalira primary 2001 ebintu nalimbira bangambira biradalanga ebintu bitambula kubanga ndi nga ajja kusomero
wasanga tewali esomero situkuvu n'ekyemu ate okusembera wali. So the education system yaffe, however much nti yakyuka the National Curriculum Development Center yakyusa that curriculum ffe twasomanga, right now what is there needs to be regalvanized, at least bongeremu amaanyi. That's why yesterday agambye amasomero UPA genda kudamu ebereso fastened nti amaanyi geeyongera mu masomero abaana babenga basoma nga tebayita mu buyisi mu somero. N'abasomesa nga babeera ku masomo because they are demanding for salary, of which yes they are right to demand for salary. Na ye you demand for salary nga you've worked for that salary. Si kubeera bubezi ngo otuuka mu somero gwe nozinga emikono abaana nti bali mu class bali musoma abaana bali mu kudduka compound without being concentrating. How are you going to assess? So wona otunuulira n'ogamba nti omusomesa kati asomesezza by assessment. You do the assessment na head teacher jangu olabe omusomesa kyakoze, is that the right akoze curriculum babita scheme of work, my lesson plan. Wabanga tabikoze, then that is not fit to be sit in class. So DEO come and assess your schools as in district yo. That's what the DEOs used to do. Now nobude nabo bali awo bali abuli sente. So president said yesterday he's going to embark on that. Buli kimu abenga asobola okizza kumutendera gwe supposed okubeerako. Amasomero gaddewo, the spread of hospitals baddewo nga they are keen ku malwaliro gaabwe amadagala gaffe tebagaba malwaliro ga government nga bwe gubadde, but reducing on the corruption rate. If they reduce on the corruption rate, kitegeeza even neggwanga lyaffe ligenda kweyongera ogenda mu maaso. If there is no corruption, the superintendents of hospitals are in the hospitals, they are monitoring closely tebaba malwali madagala gaffe. The education system is running smoothly. The agriculture sector is working and people are getting food and they're even having that surplus for sale. They are getting money. And even economically, our country is going to collect revenue through industries. We are going to reduce on the borrowing because tugenda funa minerals, tufinye minerals, for example, oil. Again, we pay the loans that we have nga waliwo amabanja nga Muganda nga badagamba nti Kirudu hospital bamuzimbira asimanyi ku banja lya China, which if the loan is there to benefit the citizen of the country, let us go with that loan because it is benefiting everybody. If the loan, if Muganda nga mayanja ogenda ne wewole banja n'oteka mu nsawo yo, that's a dead loan. Kunze mbera sina kyenganyuddwa atenga you have to pay that loan. But this loan eggwanga buyewola ne bazimba oluguudo ne bazimba Katosi road ne bazimba Mwasanjala endala ne bazimba amalwaliro, then the government is benefiting. You even yourself you benefiting because you are the government. Webale nnyo omukulu Kyaguba Robert nga tetunagenda ku point eyaffe ey'okusatu gye twagala tukubaganyeko ebirowoozo. Njagala mukulu Mayanja atuweeyo obu point bwe babadde anotinga kweno ensonga ya 2026 then nga tuyingire point yaffe. Abalabi ba voltage naddala abali mu diaspora. Waliwo n'abalabi ba voltage abali mu kibiina bakiyita NRM Soma. Bamugamba nti buli wembeera wano nkalakata nnyo NRM naye soogerangako ku option yaffe abatakkiriziganya ne NRM. Nzikiriza NRM Soma, I'm the chairperson for youth. Thank you very much. Tukubireko mu bugalo. Badde njagala gamba nti nzikiriza abatugoberera ku voltage bategeere ebintu bisatu. Ekisooka, FDC kyekibiina kyenzikiririzamu yadde bangoba. Yes, sir. That is a debate for another day. Naye bo given the opportunity that the NRM have, bandikoze batya. Number 2, bowulira vulungutana. Bwoba owuliriza Muganda nga Robert nga ayogera, tosobola kulemererwa kutegeera nti tewaliwo nkola nnungamu eri streamlined. Kwata ku kino bwe kigaana buukira kino. Now, President Museveni of 35 years is working up from Siramba akomyewo the district education officers and what have you. The question is, Balaga,
kuba yabasangawo. Listen. Webali. Ate balina kye bakola. That's why I said nti batukane ku masomero nga bamaze okugamba head teacher Kansanga Seed we are going to come. No, I want to clear this. Okay. Kansanga Seed we are going to come tomorrow. Siyakwogera ku nkola y'NRM kankozesa obudakiika obusigaddeyo basaba ne banyabo singa FDCA yali mu government for 35 years. Ideology yaffe ke kasero k'ebirowoozo ke twandibadde tusinziirako ke twandibadde katugayidinga katuwabula ku ngeri ki gye tusobola oseeseetula Uganda okuva wano okugitwala ku ki approach yaffe twandibadde nga gavumenti tugoberera enkulaakulana eya bonna so se ey'abalondemu eyoba ey'ebitundutundu mu luzungu gye bayita balanced development. Era okukola kino gavumenti y'FDC ebadde ejja kussa amaanyi mu nsonga 3 kubanga tulowooza nti ffe ze ziwa amaanyi buli muntu okwetaba mu nkola ey'okulaakulanya eggwanga ffenna. Bw'oba kino kyokka ky'osoose owuliriza kitegeeza nti NRM bo okwolesebwa kwabwe enkulaakulana ya Uganda bagitadde ku ba foreign investors. Ekitegeeza nti bannayuganda we are either spectators oba our contribution is minimal or negligible. For them, omulimu gw'okulaakulanya Uganda bw'oba owuliriza ekigambo kyagaba kyayogedde good governance, peace and security that attract foreign investors. Ffe enjawulo yaffe eri nti tulowooza nti okulaakulanya Uganda okugiteeka we twagala buvunaanyizibwa bwaffe kuba ffe tumanyi wawe twagala ogenda so si ba foreign investors. Okukola ekyo ffe tusoosowaza ebintu 3 ekisookerwako byanjigiriza. Era ekyo kireflectingibwa mu budget percentage allocation ku national budget mu government FDC ebyenjigiriza bibadde bitwala lion share kubanga tulowooza nti abantu ababanguddwako abategeera abasomyeko bokka be basobola okuparticipatinga meaningfully mu mboozi y'okulaakulanya Uganda. Ensonga ey'okubiri ebyobulamu ffe tubadde tujja kuteeka ssente bino bye balogootamu ebya national voluntary compulsory health insurance ffe twandibadde twabiyingira mu kisanja ekyokubiri singa ffe tubadde tuvunaanyizibwa ku myaka 35 era ebyobulamu byaffe byandibadde byankizo nnyo. In fact ffe twalina ne proposal nti ebyobulamu ebyenjigiriza n'ebyobulimi twali tugenda biteeka mu Department of Defence and National Security kubanga bikulu nnyo. Ensonga ey'okusatu by'ebyobulimi kubanga Uganda eyazimbibwa ku musingi gwa byabulimi ate Uganda buli kitundu kasonda kogendako waliyo ebyobulimi ebikolebwayo. Ffe tulowooza nti bwe wanditadde ensimbi nnyingi mu byobulimi naye ng'abalima bagezi basomeseddwa ate balamu twandibadde tucreatinze foundation ennungi eya aggressive industrialization program. Oyina abantu abagezi, oyina abantu abalamu balina emmere, therefore basobola okugenda mu industrialization. Industrialization yaffe yandibadde eri guided maliriza bino byefudisi togenda bikomentingako ku byonna byebyo byennyini bwengambye ku agriculture nabyo ngenda kujja gy'oli buno obudde bundekere ngenda kujja gy'oli buno obudde kola ki kati onzije newembadde. Okay, ngambye nti approach yaffe ku nkulaakulana bwe tubanga objective yaffe ya middle income status by whatever, because it was once upon a time 2021, now it is 2026, there is no proof that it may not go to 2046 because it is movement, it is moving on from one state to another. Fe tugamba nti even our industrialization campaigns would be well planned. Kitegeeza ki tife tetwandiridde road nga tugenda kuzimba masanyalaze agataliko consumption. Tetwandikoze masanyalaze ne tuga producing nga mangi nnyo ne gabeerawo naye nga twewola. No, bino tobitegeera kambi tutundako amasanyalaze gaffe
kubanga You've said that your chairman, yes, who unfortunately is the president of Uganda for 35 years. That's why you know Mukago within the East African community. Some of them are pursuing degrees in economics. So bino gwe byogalangataniramu babirinako authority. Omuntu atategeera yekka oba atategeera kimala byanfuna bya ggwanga yasobola okwewola. I am not going to discuss the interest rate of these loans. But if you must borrow to invest in an economic activity that brings linkages, forward and backward linkages to the economy. You do not borrow. No investing mu kintu ne kibeera stagnant. Oba n'ekizibu. Okitegedde? So thank you very much tubakubireko mu ngalo. Mwewola ne muzimba amasannyalaze agataliko katale. Lwaki? You did not plan thoroughly. Mwebale nnyo okuzimba enguudo. Mwebale nnyo okutwewolera okuzimba amalwaliro. But the population is not where you have invested. So, bino byonna bye mukoze bigenda kutuleetera a crisis. Nawulira juzi minister nga bamubuuza nti it is a law of economics that the higher the production, it contributes to reduction in prices. Amasannyalaze gaffe bwe tuba nga tugainvestinzeemu ne gaba mangi balina ogandibadde nga unit cost esaze nga gabbeeyi yalayise. Minisita yatugamba mbwa amasannyalaze tugaseera kuba abagakonsuming abatono kati mwe abagakonsuming abatini mwe mufuutinga biru y'abali abatannajja, but we are even borrowed money tugabatwalira ekifuba. That explains nti project ya investing in infrastructure power was not planned through. Fetobala batugamba nti singa twasooka ne tubasomesa ne tubajjanjaba ne tubayamba okulima emmere twandibadde tulina ebyuma bya kasooli kumpi buli zone ebiconsuming amasannyalaze. Webale nnyo omukuluma yange. Twandibadde tulina, we would be at a state of uhuru in 35 years of the FDC government. Mudakika zaffe 10 amakumi 20 oba 18 zetubuzaayo okuggalawo voltage y'olunaku lwaleero, njagala tunnyonnyole oba twogere ku statement y'omukulu Minister wa Internal Affairs gyayogedde n'agamba nti abaana ba NUP ba National Unity Platform beekwesi bo tebabayina mu custody. Bo we baba baabula egyo emiwendo gye bagamba tebaliyo mu makomera. Bo namba gye bayina. In fact, the government is aware of only 58 NUP supporters. Bali abalala bonna be bagamba manyawo we Masaka yagamba losanvu mu meka babula tabamanyi. Bonna be bagamba abejjinja abewa bonna ababula government kusinzira ku statement ya Minister of Internal Affairs omukulu Jejo nga yagambye nedda abo tetubamanyi era bali mu ndo bekweka basige. Bekweka basige government ekifananyi ekibi. Ngenda sookera ewa mukulu Robert Kyagulanyi. Nga babyogera konze munyongere kachai baka apomede. Kuyanza nnyo. A Minister of Internal Affairs by no mortgage. Minister of Security by no mortgage. Nga NRM bwe ino omwogezi bwe twogera ku bintu bya NRM nga si mwogezi waayo. Nze njagala nnyo okwogera ku bintu ebizimba eggwanga, sagala kuddamu bintu bya minisita byayogedde. Ebizimba ggwanga. Yes. Tebizimba ggwanga. Bana abaana ababuzibwawo balina bamaama baabwe. Tebizimba ggwanga. Tubireke. Ebintu nze njagala nnyo okuddamu omuntu byayogedde nga bizimba ggwanga. Byayogedde tebizimba ggwanga. No, that's security security information eba tezimba ggwanga. Naye njagala nnyo omuntu akootinge my way of wording. Nze njagala nnyo okukomentinga ku bintu by'omuntu nga bizimba eggwanga. Ebyo gamba nti babuzaawo abaana bakola ki? Please,
webanga waliwo omuntu yenna amanyi nti yabuzibwako omuntu we agende ne report ku police agambe nti omwana wange ye gundi erinnya lye ye gundi bamukwatira wano oba bamuwamba lunaku bwe luti omuntu oyo police eya CID ejja kukola omulimu gwayo gw'okunoonyereza naye webaba nga tewabeerangawo muntu yenna avaayo n'agamba nti omwana wange ye gundi era bamukwatira wano yali akola kino eba wano wabeera n'atavaayo kubuulira poliisi sisuubira nti tusobola okutandika okukomentinga ku such issues. Minisita be yayogedde beebo nabo baalinako data ne poliisi beerinako data waabwe. Mukulu Robert nsaba okutegeeza osanga gwe tobeera mu Uganda nti kidnaps zibadde zigenda mu maaso kyova olaba ku social media kubadde kutambula ng'abaana baagala campaign ey'okwokya drones nti omuntu ajja ne drone tasobola kugamba nti omwana wange yali wano ng'akola kino omwana avudde waka agenze ku mulimo omulinze akomewo ekiro takomyewo so you cannot ascertain nti okyomanyi nti yabadde agenze kukola tomanyi oba yatuuse ku mulimo oba teyatuuse oba bamuwambidde mu kkubo oba bamuwambye ng'akomawo oba ng'agenda nsaba nkutegeeze nti kidnaps are going on have been going on and they are still going on osanga gwe kyobeera mu Uganda now ekyo tekikolebwa government ya NRM era sisobola kubanga NRM tesobola kuwamba abantu baayo bana Uganda baayo tesobola wayinza okubeera waliwo akakodyo kaabo to sabotage abagala okusiga government ekifaananyi ekibi yes wekibanga bwekyo bwekiringa baagala kusabotaginga security ya Uganda through okugamba okubuza obujulizi ng'abamu baziba misango n'okwagala okuvaayo okuteekawo embeera egamba nti abantu baffe bababuzaawo ekyo tugenda kukirekera police to investigate naye buli omu yenna ng'omanyi nti oli muzadde mu ggwanga lino omanyi olina omuwendo gw'omwana gwe wazaala oyo omwana akuvunaanyizibwako kituufu kyolina okukola kiri kimu woba omanyi nti Robert bamubuzaawo mutabani wange nga demand minisita beyayogedde nti bano betulina mu custody bakuwe list erinnya lyo eriba nga teririko ery'omwana wo go to police gamba nti omwana wange ye gundi yali abeera mu kitundu bwe kiti naye yabuzibwawo mu lunaku bwe ruti poliisi etandika omulimu gwayo gw'okunoonyereza tujja kufuna conclusive ojja kufuna obwenkanya omwana wo nga either ng'alabise oba ng'otegedde ki ekyamutuukako so nolwekyo nze I don't want to jump into a conclusion nti government bano bonna abaana bonna abannayuganda bebagamba nti babuzibwawo government yebalina oba bano bonna bagamba nti babuzibwawo bali mu kitundu bwe kiti no the number of people who were reported to police and as the presidential directive nti bonna police ekola okunoonyereza abantu abaze bawambibwa mu ggwanga lino bazuule mazima ki agali behind this wano tubaddenga ne killings emabega nga bata abakyala bawamba abantu ne babasuune abantu niwesanga omwana nga bamusibye ekifeera is that government so please let us not be with bias omuntu yenna gwe babanju oli n'awamba omwana atandika alo twagala sente njagala sente omwana wonze mulina. Is that NRM? It is not NRM. So let us not be. Let us not be for our ochiraba nsubira. Buli kimu kiteka ku government ya NRM. Kubanga bigenda maaso bikolebwa mu government ya NRM mwabali mu buyinza. Kubanga government ya NRM eri mu buyinza ate they have the capability okuma abana Uganda n'ebyabwe. Naye kati right now olw'ensonga nti mwabali mu buyinza mba mulina capability eyo. Nani wenfuluma wano netudda wabweru ffenna wali nga buli omu akwata yo okudde waka. Is there police? Yes. Is there police outside? Ani aze nayo?
It's supposed to be there. It is supposed. Where in Jireseo? Was there nayo? Oh, ngeze kuambeze kuma. So we are 47 plus Ugandans, millions. The police officers or policemen on uniform we have in this country, tebawera na million B out of 47. Gwogamba each individual abereko omupolisi amutambulirako paka ewaka muyingize mu nyumba yadde. Siche tugambye. No, ati kati olinga kyo yagala okundaga. So nze kyekugamba gwe nange olina okumanya your security. Ne mama wo ne taata wo bango tambula bagamba tata mbadde ngeza woba oli muna Uganda omutuufu. Naye bana abana Uganda bana abafe bana abayayi boye bali mukola akakodi bagambe nti basigenzire ekifaananyi mu Uganda yaffe erabike bubi mu bantu batamanyi where Uganda has come from. So therefore mwe buli oyo yenna amanyi nti omuntu we yabula, go to police, demand for the list of the names minister yasomye balina ku list nti Uganda government berina okwekuusa ku misango gyabwe egyenjawulo nga balindidde ogenda mu kooti. Then owo abataliimu demand for investigations from police. Togenda ku luguudo nti mboli mu kudimandinga muntu wo kubanga you are not an investigator. Go to police, ask for the list of people webanga wotaliimu. Instead of okuda kukubo wesansabage tandika in law. Gendo yogere n'omusirikale saidi ajja kuyamba bulungi. He will do the investigations till the end of your person. Thank you very much, Mr. Kyaguba Robert. Kanzire wa Mayanja katono nyo dakika 2-3 obudde butwalaganya okomentingeko ku statement ya Minister wa Internal Affairs ogamba nti abaana bali bekwese wansi w'ebitanda abamu we bali Kampala bagenze mu byalo ne baba reporting anti babuzibwawo. Kyaguba tugambi webya minister tebizimba gwanga yaganyo byogera nayenze yadde nzikiriziganya naye nti oba oli awo tebizimba gwanga nayenze njaga tuyogereko mustaro ya kibozibozi kuba oli atugambye tebizimba gwanga. No bwe yali efomingibwa yafomingibwa mu bulimba nkola ya kiyayeyaye ekiwulira nedduka speed. Trust me yali ino okutuuka wetuuka etomere era eyalekeye. Nope. Yesuula mu ntata y'okuzannya emizannyo gy'ekiyaayo naye nga waliwo saabayaayo wano watuli n'abiddako badde balina osisinkana. Sikkiriziganya na Robert byatulimbye wano nti abantu babadde battibwa, abakyala abadde bakubwa battibwa nesi gavumenti lwa nsonga mu 1980 ebikola bye bimu byaliwo n'ebyo babinenyezanga gavumenti ya Uganda. Era Kyaguba ng'abenaalemu bayimba bulijjo nti Archbishop Lumu yattibwa Idi Amin naye tebalina evidence ya President Idi Amin kusinia no bino wagala tebizimba gwanga. Mukuru Robert don't encroach on Mayanja's space. Ayina eddakiika emu yokka okukinga point ye. Mwene embeera gye tulimu abanupu obutakkiriza kuzimba in a traditional manner ogenda stage by stage ng'owuliriza nnyo ba elders ababadde mu field eno bino ebintu badde balina obisinkana. This is a party which is aggressive ne teina local units. Nkulayirira nga FDC yabuze yadde Kalamoja through our countrywide network tujja kumanya nti Mayanja Robert ow'omusero abeera mu kitundu bwekiti yabuzibwawo ku nnaku z'omwezi bweziti twakumumulaba. Therefore would have a follow-up plan. Naye bano abanupu ebyo tebabirina bagaana okubizimba. Principal waabwe gwe bayita fada yagamba nga mwe ebibiina bitabula biyuzayuza mu bantu therefore tetubyetaaga, twetaaga kino. Kakati kino kye baazimba
therefore kirinakuwa ekyo newuunya nnyo National Unity Platform abantu 10 batugamba bali 7 basituka ne bavaayo ku nsonga ya OTT era tubakubireko omugalo bakola bulungi naye abaana b'abantu nga bafudde nga babuzibwawo abakulembeze abakyala yesterday basituse okay yesterday yes yesterday era twongere obbakubirako omugalo but I am saying what they are doing is not enough njagala kulabula Bannayuganda going forward nga maliriza nti buli wetunaddamu okuingeginga mu byobufuzi naye nga basis is excitement tugenda gwa nnyo mu bubadi bw'abayaaye omulundi oguddako gwe Munnayuganda ngoberera ku voltage nga tonnaba kukyamuukirira kubuukira kintu kyonna ky'obuukidde soka weebuuze ono Kyaguba Robert aŋŋamba bino avaawa abadde akola ki bino byagamba byali bikoze wala byali bikoze ewa naye buli bwe tunaabuukira nga buli kizze tetukibuuziza na bibuuzo olw'okuba Zeye Mayanja mwana waffe mwe bagundi twabakoye mwana waffe then you have to pay nsaasira abagwa mu ntata y'okwatibwa n'ebibakoleddwako that is the cost of changing a dictator okutuusa regimu y'abannakyemalira si mazina bw'asinga obukodyo dancing strokes yakola ki era Bannayuganda abaagala ekyukakyuka mukkirize kyenkyukakyuka ejja kujja mu musaayi na bulumi Katonda abawenze okusinga okwana amina tweyanziza nnyo omukulu Mayanja ne mukulu Robert Kyaguba mubadde ate ba panelists balungi nnyo. Today was my best evening, a Friday evening okuba nti ate ntuuliddemu Omumbejja Lilian Luwedde wano eno ku Voltage nga tukubaganyamu ebirowoozo ku ebyo ebiri mu genda mu maaso mu ggwanga Uganda ate nga bikwata kugwe omuntu owa bulijjo naye wano tetugenda sukawo tugenda kulabagana olunaku lujja kuba lwa Monday esaawa ebeeremu ey'ekiro paka saawa 3 ne ba penalist bajja kuba be bamu nga kweyongeddeko omukazi ate nga nnyo ate Omumbejja Musabira ajja kuba ateredde ng'afunyemu akangubanguba akatwala show ye maaso ajja kuba nga ate abakwasaganya bulungi nnyo ate sukawo omufune akadde akalungi mbaagaliza kusula bulungi mweraba. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.